kati abantu abalinga Kagabo lwaki bamalira obudde lwaki mukyabapostingako lwaki mukyabogerako temulina byakola abo mbeerabire diversion tumuvinge mujja kulaba bangi abanaabatunda temubalwako kasita omulaba n'omunyeenya muno mufu move. Olunaku olwaleero Bobi Wine alina statement gy'akoze ku Facebook. Statement eno nnene singa tunaaba tugitegedde ne tetugenda tandikiraawo njagala tuddeyo emabega nti eggwanga lino Uganda lyafuna obwetwaze okuva mu mikono gy'abazungu mu mwaka gwali gwa 1962 ennaku z'omwezi zaali 9 omwezi gwali gwa 10 Uganda we yeetongola neefuuka ensi oba eggwanga eryetwala naye eggwanga lino libadde n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ku bwa pulezidenti libadde n'abakulembeze ku bifo nga we bijja bikka naye ku bwa pulezidenti bwe tuba nga tumenya abakulembeze bangi abazze bakulembera Uganda yaffe eno naye waliwo ekintu ekiri amawanga okwetoloola ensi yonna y'enguzi. Enguzi bwe tuba tutunuulira mu Uganda omuntu eyali ayimiriddeko ne tugamba nti oba oliawo ono asobola okulwanyisa enguzi yali Idi Amin Dada era enguzi ku ye yali ntono n'ebikolwa eby'ekisiru. Buli muntu aba n'obunafu bwe, buli muntu aba n'amaanyi ge. Amin yalina obunafu bwe obutali bulungi naye ate yalina ebirungi ku lw'enkulaakulana y'ensi eno oba enkulaakulana ya Uganda. Ojja kukkiriziganya nange oba ogaane Idi Amin Dada bye yateekawo mu Uganda General Museveni mu myaka 38 talina kyasobodde mutuuka yadde mu kkoota. Lwaki? Nti bw'otunuulira Amin bye yaleka Mwami Museveni ali mu birwanyisa bimalawo ate mu kubimalawo tazzaawo wabula atunda n'amalawo. Bw'amala okutunda ate n'ajja oba oliawo n'ayonoona bwonoonyi ebirala ebiriwo. Baganda bange tugenda tunuulira ebintu eby'enjawulo mu programu y'olunaku olwaleero. Ebimu ku bye tugenda okutunuulira ye Bobi Wine okujja kwe. Bobi Wine yeefaanaanyirizzaako abantu nga babiri newankubadde tetunnabakuloza ku bukulembeze bwe naddala ku level ey'obwa president okubeera nga yali mu mitambo egy'eggwanga. Bobi Wine oyinza okulaba ebintu bye nga mwerufu mu buli mbeera. Kino kyeyolekera ku ngeri gye yakuttemu ensonga za Mathias Mpuuga n'engeri gy'azaalambikamu ebintu bye. Bobi Wine ye munnabyabufuzi eyali akutte ssente n'azizaayo nga bazimuwadde ng'akasiimo oba nga kugamba nga omanyi palamenti eyitamu ensimbi ez'amankwetu. Naye okutuuka eyo yonna njagala tusooke tulabe Idi Amin Dada mu butasoma bwe oba oliawo abamu kye bamuvunaana nti yali teyasoma yasobola okukola ebintu bino. Njagala olaba akatambi kano ka mukyala wa Idi Amin Dada then bwe tujja tutandikiraawo. Kasita omukulembeze otandika ebyo nga n'abagoberezi bwe batandika ebyo nga baminisita ng'ebyo etabyagalira ddala terina akaawunti kwetu sente zonna zaaliwa ezize era namugamba nti okoze ekyo n'agamba nti Allah gyali ajja kutuyamba. Amini bwe yajja mu nnyonyi eno mulimu abantu abamu abatonotono bye yajja nabo ebisawo bya ssente bye yagenda nabyo byali bisobola bamazaako bbanga teyatwala bisawo yalina briefcase ye nga mwe muli awo ssente butonotono teyatwala bisawo. Oli omwami kugamba yalina endowooza ye nga nange ebiseera ebimu sigisanyukira ng'omukyala ng'olaba ebibalo bye birala nga ye abalabulala nze mbalabulala ngaga nti ssente za ggwanga yazireka wano yazireka teyagenda na ssente era oli agamba nga nti Amini yagenda n'ebisawo nze ndi mukazi we aba alimba. Mama kino kye yakola kyakikola kyakikaki ye bw'atyo bwe yasalawo ogenze owadde president Bank of Uganda ogirina byonna yonna eri mikono gye naye teyagenda na ssente kati nga yeesize era kyova olaba nti famire ye tuli mu bulamu obwa bulijjo tetuli mu bulamu bwakwejalabya kubanga ye munnaffe obulamu bwe yatuwangalizamu bwebu bwakoma bwebu eno yalina ebintu ebikalu wano bingi naye katusuubire tujja kutereera mpola tulabe nti tufuna ebintu byaffe ebyo mpolampola naye okuga nti agenze ne Kutiya nalaba Kutiya ng'ava Libya ajja mu Uganda nga omukulembeze amuwadde ssente ez'okuyamba eggwanga. Kutiya wagirabako Kutiya ya ssente
amakutiya ne mugamba wange line kutiya mwesigale wano nangamba zigenda mu banka sente za gwanga. Wow, Amini Gaddafi yafuna yawa sente yawa Amini sente nga ziri mu makutiya nebaziteeka ku nnyonyi ne zijja twali naye ne tujja mugana wele katoyo kubekera esawo kino kisigale wano nta enkya batwazireta kiro enkya zigenda mu Bank of Uganda sente za gwanga zenkolerera gwanga musigalawo nga muli awo mu ngamba kino ekisawo ekimu kyandisigaddeko wano tiyedda sente za kameza za gwanga. Yes. Ya Amini bwatyo oye mukyala wa Idi Amin Dada nti ne ssente ezitaali nti ziyise mu mbalirira ya ggwanga nti bazeewoze nga palamenti oba eggwanga limanyi nti zino ssente zijja yali azikwata ye n'azireeta mu ggwanga newankubadde mukyala we yamugamba nti zino ssente twandibadde tujjako ekisawo ne tukikukulira ebbali. Idi Amini yagamba nedda zino ssente bazituwadde za ggwanga. Naye bano abasajja be tulina olunaku olwaleero abalyake ababbi oba oliawo oyinza okutunula nga bo bino si bye bikulu. Otuli omusajja ng'akola statement oba oliawo wakati mu bantu n'ekwewuunyisa. Bobi Wine Musage yaliwo 2017 mutogikwatako bwe bamaliriza batandika okubanga bawa ababaka ssente. Wabula ssente zino Kyagulanyi yagamba nze nfuna omusaala ng'omubaka wa palamenti, omusaala gwenfuna njagala nze nguzzeeyo. Era yakyalenjinga abantu bangi era n'anyiiza abantu bangi ku lw'okubanga baali basazeewo bo beezibika ensimbi ate ye n'asalawo abijeete mu mawulire nti ssente azizzizaayo era ne kireetawo obukuubagano wakati w'abantu ne bannabyabufuzi ng'abantu bagamba ono bw'aba azizzizaayo nammwe muzizzeeyo kubanga tezaali mu makubo matuufu. Ono ye Kyagulanyi Ssentamu gwe twogerako ebiseera ebyo. After thinking it out and after consultation with my people, this is my position. I have decided to send back that money to the creditor. I've decided to instruct my bank to send back that money to where it came from. And these are my reasons. One, the source of that money is unknown. As you know, government has been complaining that there is no money. Recently, when our cancer machine broke down, there was no money to facilitate it. Very soon we're going to have LS1 elections, but we're going to conduct them in the most backward manner. 1.4 million shillings is wired on my account every month. And specifically, it is for consultation of my people. So I could not accept a double payment. That is corruption. The money that was sent to my account, I consider it misappropriation of resources. Since as Parliament we budget for money to go into different sectors, but when we see money, taxpayers' money being used for purposes that are irresponsible, we do not stand for that. Yes, I've heard many people saying that it's taxpayers' money and I should bring it to the constituency, but again, I would be completing the chain of misallocation of resources. As you're well aware, that consultations can go on even without that. Ebyo bye biseera Bobi Wine ngazaayo ensimbi. Naye olunaku olwaleero tutuuse ekiseera nga tulina bapolitician abatalina yadde ensonyi, nga tulina bapolitician abasomye okkamala, abasomye amateeka naye nga bayimiridde mu mateeka ge basomye okulya ssente ddala ezitagwanidde, nga kugamba basinziira mu mateeka okulya ensobi. I hate hearing the word attached to my brother, corrupt, theft. One thing I want to see is to say, I would very much be willing to listen to somebody who says the country is in a financial crisis. Now let me tell you, it is not this 500 million or the 400 million for the commissioners, the backbench commissioners, that is going to save this country. What is going to save this country is how we manage our resources. Even if you gave Mpug $1 billion shillings, the commissioners $1 billion shillings, but the rest of the money is we manage it well, this country would make strides. Well,
ne bannayuganda ne bannansi gye balaba naye nga bano bannabyabufuzi be babadde bazimbye akakundi n'akayumba mu ggwanga nti bo bannabyabufuzi banjawulo. Ampuliriza, njagala kusooka kunokolayo ebigambo by'omubaka wa Kira Municipality amanyiddwa nga Ibrahim Ssemujjuŋŋanda. Ibrahim Ssemujjuŋŋanda yagambye bw'ati: Oweekitiibwa Mpuuga mukwano gwange nnyo, Oweekitiibwa Mpuuga mukwano gwange nnyo, ate nga Obi wange n'olwekyo sisobola kuteeka mukono signature ku kipapula ekiwandiiko ekimujjamu obwesige nga komishona wa palamenti. Era Ssemujjuŋŋanda n'agamba olw'okuba yeegabira ssente, yeegabira akasiimo service award akatali mu mateeka, ye kennyini akkiriza nti tekali mu mateeka. Ye kennyini olw'okuba yeegabira akasiimo service award akatali mu mateeka, ye kennyini akkiriza nti tekali mu mateeka. Era n'agamba nti omubaka Ssemujjuŋŋanda owa Kira Municipality tasobola, ayongera okukakasa n'okkalambira tasobola kuteeka mukono ku kiwandiiko ekijja Mpuuga mu palamenti. Mukwano gwe Obi bavudde wala mu byobufuzi ne struggle ey'okununula eggwanga. Neddala wano aba anunula ggwanga. Olwedde otudde n'omulyake ogamba ono wange sisobola kubeera nga muwaayo. Naye buli lunaku oblaminga mwami Museveni okubeera nga abantu be bali enguzi nga tabakona ku nsorobotto. Omunenya buli lunaku nti mukwano gwe, nti Museveni mikwano gye n'ab'eŋŋanda bali enguzi ewatali yadde muntu abakuba ku mukono. Naye nga naawe omaze okitulaga nti Mpuuga mukwano gwo, Mpuuga kwegamba Obiwo tosobola kubeera ng'oteeka omukono ogumugoba mu palamenti. Kakati oli Museveni bali bantu be. Kitegeeza gwe bw'obeera nga gwe omukulu Ssemujjuŋŋanda tolina na moral authority egamba ku Museveni, kubanga naawe oli mulyake, owagira abalyake. Abano be ba politician be tulina mu Uganda, be ba politician be tuzze tufuna mu Uganda. Nti omubaka amanyiddwa nga Asumaani Basaalirwa ayimirira ye kennyini n'ayimirira mu maaso ga Ssekikubo n'ababadde bakulembeddemu enteekateeka eno n'abagamba mungenda na bashuwinga, ngenda kubasiba oba ngenda bawaabira. Ng'ekimugambisa ekyo lwaki mukuŋŋaanya emikono egigoba omulyake mu palamenti? Yo Asumaani Basaalirwa. Nti ye kyalaba kati ekituufu kwe kubeera nga mukwano gw'Empuuga abantu abali mugamba nti nno yalya ssente ezitali mu mateeka, yagamba agenda kukola ki? Bakwata. Be bannabyabufuzi be tulina. Kyokka ekisinga okukwasa ennaku beebo bannabyabufuzi abeeyita abamanyi era abeeyita abaasoma, abeeyita abayivu. Bw'otunuulira Mpuuga n'otunuulira Asumaani Basaalirwa n'otunuulira Lubega Sseggona n'ojja n'otunuulira omukulu ono amanyiddwa nga Muhammad Nsereko n'ojja n'otunuulira omukulu amanyiddwa nga Ibrahim Ssemujjuŋŋanda, be babaka b'olowoozako nti bo ddala kituufu balina vibe mu palamenti, bamaanyi mu palamenti, boogera n'ebintu babitegeera bulungi, naye beefudde nti bo ng'ako kasanko be bategeerera palamenti. Ababaka ba palamenti mu Uganda tubalina bali 529. Kati bano ababaka bokka balinga abatugamba nti bo basoma, okwegamba basoma bulungi oba bo baaliwo nga ssente zino ziyisibwa, abalala bali bonna tebaaliwo. Era bo bagamba nti bategeera nnyo okusinga bano abalala. Munkwate bulungi, asiri mugezaako boli awoyisawo bigambo bitali birungi, nengezaako kuwa ekifaananyi ekirungi. Kati bano ababaka bonna bo bategeeza nti Mpuuga ssente yazitwala mu butuufu, ng'oggyeko Ssemujjuŋŋanda agamba yes yatwala ssente mu lukujjukujju naye ate mukwano gwange. Abo be babaka ba palamenti. Mu ngeri y'emu omukulu amanyiddwa nga Nsereko yagambye nti ye Mpuuga Muganda. Ne tuddamu ne tubuuza ekibuuzo nti Bobi Wine wa ggwanga ki? Si Muganda? Naye nga mumulwanyisa enkya n'eggulo, nga mumulwanyisa buli lunaku. Wano Bobi Wine wakoledde statement gye njagadde nnyo.
statement ya His Excellency ebadde bweti njagala tugiwulirize. Agambye Bobi Wine agamba bwati, agambye you can't speak the truth constantly without becoming offensive to some. Tosobola kwogera mazima buli kiseera ebbanga lyonna no kugamba notalumya abantu bamu. Kitegeeza Bobi Wine okwogera amazima bw'ogattako ennugu gye bamulinako nti yajja simumanyi mu by'obufuzi bo baluddemu babisomye basomye political science bakoze biki ng'ogyeko nti bamulinako ennugu ng'omuntu naye ate bino babikutte ne kugamba olw'okuba alemeddeko kambabuulire Bobi Wine kino ekintu kye yakola temukiyita kya muzannyo. Kino ekintu si kyangu n'akatono. Ogamba nti nno mu kibiina oyina omusajja ow'amaanyi nga Mathias Mpuuga n'ogamba newankubadde oli w'amaanyi amazima gali nti saagala kuluuzinga naye ku kino ekikolwa kyewakola tulina okubeera nga tuli kyakulabirako. Mbadde nkusaba ddako ebbali. Bino bye biremye abakulembeze bonna abazze babeera mu bibiina eby'enjawulo nti okubeerawo ng'olina omuntu nga tagambwako. Not because Bobi Wine tagambwako, nedda Bobi Wine agambwako naye bw'aba alabye ekikyamu kubanga toyina Mpuuga ogenda kuyimirira okujjako ng'oyimiridde mu bantu ababuyabuya abantu abatagala kumanya ne toyina w'oyimirira olwaleero ogambe nti Mwami Museveni ayo kugamba eggwanga litutte mu balyake simanya bikoze bitya nga naawe olwedde walya ogenda kuba omunenyaaki ye nga Mwami Museveni ogenda kubeera omunenyaaki. Olwaliyo Bobi Wine kyagamba tetujja na kubeera na muntu ayimirire katuuti atandika okubeera ng'ayogera eri eggwanga ku nguzi ku bulyake ng'ate already naye mu lyake. Oba kikyogamba abantu bw'obanga NUP ajja kuteekawo kugamba kulaga nkyukakyuka egiraga okutandikira ddala mu baayo oba okitegeera. So wano we tusanze obuzibu. Bobi Wine akugamba nti tosobola kubeera ng'oyogera mazima ebbanga lyonna era ekiseera kyonna n'oba nga tewali boonyiiza. Kati ekituufu kiri nti okwogera kwa Bobi Wine amazima kunyiiza abasajja ab'ebitiibwa ababadde balya enguzi. Ekintu ekyakyenjagala twogereko ye badde post ya Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olwaleero gy'ataddeyo ate ng'etegeerekeka Assembly atugamba ti happy Sunday ba comrades. So kino kitegeerekeka buli wayimirira ku mazima oyimirira bwomu. Never ever expect omuntu yenna okudefendinga era byali bigambo bya Bobi Wine. So olwaleero twekubemu tochi nga tutunuulira abakulembeze baffe bonna ne Lise George nga tugamba nti dwaki Mpuuga bwe yakola kino, dwaki ono yasituka, dwaki ono ye yasirika. Ebyo nabyo bibeera bibuuzo nga tubyebuuza nti mmwe musirise ku nsonga eno naye nnungi si nnungi. Kwa buli gwotuuza ku TV oba ku radio n'omubuuza olwaye ensonga owagira obulyake tabuwagira era kugamba abuwalana naye ate mu kudifendinga munnaabwe bamudifendingisa maanyi. Kitegeeza aliwo ekigendererwa era najjano ne mbagamba nti waliwo abantu nga bali comfortable bulungi nnyo mu kubeera mu opposition era nga ekyo kye kibakolera ssente kubanga bafunirayo tebali mu kujjako Mwami Museveni nedda bayimiriddeyo kubanga amazima gali nti weewabawo akasimbi. Kati olw'okuba ono yajja ng'ebiruubirirwa bye si byakusigala mu kibiina si byakubeera ku opposition yajja kulembera ggwanga yajja kubeera ng'akulembera eggwanga. Kakati yayina ebirooto byagoba ebyabano byakoma batuuka n'ekiseera ye yabazuukusizza abamu ne batandika n'okulowooza oba oli awo nabo basobola. Yes, ne balowooza nti nabo basobola okukola ki okuddamu okuvuganya naye kuno kusiba katambaala ku maaso. Ekyo kyo njagala tubeere nga tukimanyi, njagala tubeere nga tukimanyi. Njagala kubeera nga nzigalawo n'akatambi kano. Akatambi kengenda okuggalawo ka bannayuganda banyiivu ge mazima kubigenda maaso mu ggwanga nti oba oli awo abakulembeze be tubadde twesiga batuliddemu nnyo olukwe
batuliddemu nnyo olukwe nti baganya oyimirira ku values z'abannayuganda z'abantu oli atuuka n'ekiseera n'agamba nti waakiri okufiirwa ekifo kyange nenze siva mu gundi tomuvuddemu naye enguzi yo gisimbye okitegedde so bwe bubadde obubaka bwe njagadde okuba nga mbawa nti Bobi Wine ebigambo nga bino abyogera era avuddeyo n'ategeeza nga bwe njikusomedde you can't speak the truth constantly without becoming offensive to some bwe bibadde ebigambo bye njagala nnyo oba oliawo nkuteere wano kulekera akatambi kano kagenda kubeera nga kakunyumira sabalugaba nnyini byonna abankuumire tusinkane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bannabyabufuzi b'opposition muwunya bannabyabufuzi b'opposition muwunya muvudde ebbanga lyonna nga mutulimba wallahi basajja mmwe muwunya omusaayi gw'abantu mujjudde omusaayi mu ngalo zammwe basajja mmwe muli babi mwe mutayagaliza ggwanga kkula bisajja mmwe mwakafa olumbe oba kyetaga Allah mwenna nga muli mu kosta ya palamenti byonna Allah abitte abimalewo okuva edda nedda mutulimba mulwanyisa nguzi kiki ekibaganya okusayininga n'otunuulira abasajja abakulu tunuulira gundi Ssemujju ebigambo ebikuvaamu Ssemujju omusajja omusiraamu nga buli kaseera okootinga Qur'ani buli kaseera owoza nze ndi musiraamu nze ndi musajja mutabuliki njogera amazima kituufu oyogera amazima naye ku luno amazima geggo wagambye tosobola kulwanyisa mpuuga kubanga muvudde wala mukoze mutya tosobola kusayininga lwaki bulijjo otulimba nti oli olwanyisa nguzi era olwanyisa mwami Museveni bw'otunuulira nsereko bulijjo mutulimba nsereko bulijjo otulimba ojjo otulimbalimba wano mbusimanyi sisobola kulwanyisa mpuuga kubanga nze nsereko oli empuuga sisobola mulwanyisa lwaki olwanyisa Bobi Wine lwaki olwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu ye munyolo Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Lugwala bisajja mmwe muwunya mwakafa olumbe wallahi bisajja mmwe mwakafa olumbe Allah tukusaba Allah tutere balayi ku bisajja bino ebivudde nga bitulimbalimba Allah nkusaba abasajja bano banyigise kabuli nkusaba obawe ebibonerezo okuva ku baana baabwe obayingize kabuli nga babonaabona ne ku lunaku lw'akhira obokye jahannama abasajja bano bebaviiriddeko abantu okubonaabona abanaku okubonaabona mpaka kati kubakiririzaamu bajja ne baswiti soft talking n'olowooza mbu bantu b'amakulu essaawa ya leero mulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu lwaki mumulwanyisa lwakuvaayo kwogera mazima kyokka muvaawo nga mwerimbika mazima sooka otunuulire Ssemujju sooka otunuulire ono Muhammad Nsereko sooka otunuulire ono simanyi Asmani Basaalirwa jangu bonna bannabyabufuzi abagundiivu bavuddeyo ku kino nga bagaanye tebasobola kulwanyisa munnaabwe mujje mutubuulire enguzi bwe baya mutwalo n'enguzi ye miliyoni 5 enjawulo yaze ebaluddawa enjawulo yabye ebaluddawa basajja mwe muleme kutuzanyiranga ku mitwe Ssemujju ovaayo n'okwotinga nzera ndi musiraamu nze ng'omusajja njogera mazima oyogera mazima awo wayogedde mazima afitinati ashaddu minal qadir basajja mwe muline fitina muline ensaalwa ku Bobi Wine mulina buli kimu muline enge muline futwa muline emitima emivundu mujjudde omusaayi mu ngalo z'abantu olw'okuba mulina bipulatifomu bya CBS FM ne mujja ne mweyogeza ng'abagonvu ne mujja ne mweyogeza nga abantu abategeera kumbe temutegeera olwaleero oba tufunye chance nga wali wabaddewo omuntu atakwata nga enguzi teyogerwako tufunye chance nti waliwo alina omutima ogusobola okwevaayo n'agamba bannange ono alidde enguzi tumugyewo nze ndowooza kibadde kirabika bulungi nti awo wetwanditandikidde naye mwenna buli omu yeebalamye abantu b'e Busoga
abantu b'Ensoga abantu b'Ebugiri mwali bagezi nnyo okubanga mwali mwagana Asumani basaalirwa okubanga mwali mwamuzira nze mbetondera ng'Abasoga twetonda kubanga Bobi Wine Kyagulanyi yalowooza nti Asumani basaalirwa muntu alimu ensa kwe kujja n'amuyamba nammwe ne mumuwuliriza Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mulonda Asumani basaalirwa ne kati atufuukidde zike Asumani basaalirwa. Mwami Museveni ali successful ku bintu ku byobufuzi bye nga wazaabibala yajjanga ze okutta abakulembeze ba Buganda. Omulimu gwe gutuukiridde gobadde okimanyi nti kakati Mwami Museveni ku ssaawa eno kati ye yakivuddemu Abaganda nga Mmengo ffe tulwanagana Abaganda ffe tulwanagana ab'Emmengo balwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kubanga si wa mubbo mwe mwavaawa ani yabagamba nti mwe muli baaliri olulangira mbadde ngamba nti Ssaabasajja Kabaka ku bantu abakola Emmengo asiima omuntu yenna gw'aba asiimye bano Bamedadi Lubega Sseggona mweyita ab'ebitiibwa mwekola bitya ani yabagamba nti ebitiibwa bikomye ku mmwe mwe mwasooka okubeera Emmengo efitina ebasumbuwa basajja mwe muyina fitina ku Robert Kyagulanyi Ssentamu naye mbalayirira ekisinga obbatawaanya kiri ekintu kimu nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ku kabanga akatono kabaddewo ali successful ku byonna byakola kati efitina enge ne mumera akasajja ne mumera obuzeeyi ku mitima bukutte n'emiggo butambula bukookoota mbadde ngamba mwali muwadde gaheedi n'abakulembera bulungi nga bwe mumugayidinga bwe mumulaga nti ono oli n'asobola okuyamba kubanga yazze n'omutima ogusobola okukola ekyo azze n'omutima ogusobola okulwanirira ekyo naye muli mu kumusika kati ate olinavaayo ne bamutunuzaamu kamera najja ne yeeyogeza nze nsereko sisobola kulwanyisa Mpuuga nga nze nsereko Bobi Wine gw'olwanyisa mu Sebbeyi obwongo oba mwabuteekawa obwongo bwammwe emitwe gyammwe mwewola mitwe gya ndiga gya mbuzi kati Mmengo yonna Mwami Museveni agiyebweku kubanga kati tekyaliyo omukungu w'Emmengo muntu wa wansi gw'ayinza kuwuliriza eyo mission eri successful nze mbabuulira bw'oba tunuuliramu abasajja bano nga we beeyita ab'Emmengo tebalinaayo mu lunyiriri kati ku ssaawa eno bavubuka bavudde wansi basobola balipuleesinga nga bo bwe baalipuleesinga bamulwanya muli ne bawalusimbi bo kati tebalina bamanyi buli kimu kirina kukoma ku bo abasajja b'Emmengo mmwe mwetaaga balaayi ennene basajja mwe mwetaaga ndowooza Allah tekyetaaga abatte kyetaaga Allah buli omu ng'amusuulako accident akutuka amagulu abeere mu kagaali asobole okulabako ng'ebintu bitambula basajja mwenze sirina kirungi kye mbaagaliza okuva lwe mutayagaliza munnansi okuva lwe mutayagaliza muntu wa Buganda abantu Museveni abasse abantu Museveni abawamba abantu buli kimu kye babakoze kyonna musirise busirisi kyokka kati tuvuddeyo okwerwanako tufunye omuntu waffe atukulembera mwe abaali tuwadde gaheedi kuba mwe muli batiitizi mwali adda sente zammwe ate naye mumusika ebitooliro naye mwe mwabaki obuteeyagaliza mwabaki obuteeyagaliza gwe Nsereko agamba muno tosobola kulwanyisa Muganda ate nno Mpuuga gw'olwanirira Munyarwanda Mpuuga Munyarwanda abannamasaka abasinga Banyarwanda okutali musango kakati gwe Nsereko eyeddira ekkobe mpozi nawe tugambe nti oli Munyarwanda okutali musango naye tojja kujjawo erimbike munze sisobola kusika Mpuuga Muganda nze Nsereko oli Mpuuga ate ono Kyagulanyi Ssentamu yetti Nsereko temutusiriwaza naye olunaku lwa leero mbalayirira bwe tunaagenda mu kalulu aka free and fair basajja mwe tugenda obbakuba ekigwo n'enkoona enywe ku ttaka ate ng'akalulu aka free and fair kagenda kujja mwe mulowooza mbu Mwami Museveni agenda kubeera bw'atyo mpaka
tugenda kumuteekako ekiyinja mpaka akalulu akalifulandi fe yakajja kujja. Kati mukole ekibiina kyammwe nga bwe mwagala okikola e Masaka, mbu simanyi nga 21 mugenda kulonkinga kibiina. Mwami Mpuuga togenda kusukka Masaka, ekibiina kyo tekijja kusukka Masaka, ate nga n'ab'e Masaka tebajja kiwagiro jja beesibako bwesibi. Mwami Mpuuga teri akumanyi Lugazi, Mwami Mpuuga teri akumanyi Luweero, Mwami Mpuuga teri akumanyi waffe Bugerere, teri akumanyi Weerimba. Eyo yonna mishoni yammwe yakufuna sente kusuula Mwami Robert Kyagulanyi sentamu, ekyo Mwerimba. Eno revolution tebagizanyiramu. Mwe tugenda bakuba ettale mugenda kusigala ebbali, asigala Talaama, mwasigalidde dda. Mwasigalidde dda, Nsereko mwasigalira. Eyakusinze aba yakusinze.